kanya saamu wa mighty family. Katongole. Nituwangisebo. Mwina balo ya ba mwe. Ntitubaina. Bakubira babadde mu koti. Kulo kubiri. Wali woo. Eyalabye ko kanya saamu. Ntitata. Kachikoleku. Neba kubira ba George Musisi. Bani. Neba gamba. O kanya saamu. Alias Sami. Owa mighty family. Tali tiyaba tiyala bise mukoti. Nebangamba kakati. Soka eruzira. Uza kubaba deyo. Neno nyakansala James Mubiru. Netimwe yaba deyo. Nebangamba Sami jaliti tali iyo. Bona basume wade wakuata. Bona awasime beba wade wakuata. Nga bakolaki baba terawo mu koti Sami be bamukwata na bamwonge bani bonna mu koti balabise okanya Sam alias Sami wa mighty family teyalabise mu koti nantuma loyo omune mukagende ku CPS Kampala nagamba that suspect was transferred from CPS esawa zali west nebwezi nesikwatagana nono byangambye Teba musanga. Okanya Sam. Nemuza abantu abamu nemba gamba na yewe mula baku CPS au teba muza. Inti teba musanga. Okanya Sam. Aliazi Sami. Owa mighty family. Nengamba katikansu. Tugenda teka osete. Kweka hili denta asa. Wanango usajja mundi mubi. Usajja mundi onya neze sitia. Nja kwenganga. Nkusaba onyambe kanso. Onfulu misebarua. Jibaita abias kopas. Nalamba kakana. Fugeda chukula. Nesilamu ne ukubila musajaki. Nangamba kwebi oriko. Gamba aba family basime. Gamba aba family bakorechi basime. Nemugamba afande tonkutula mutima. Afande tonkutula mutima. Nangamba katongolo ya galabi kusanyula. Oh ya galabi kusanyula Uganda wange gwecho ya galiza Sami Uganda wange nembeera Sami yalago obuzira Aizo okuba yakole nsobi Nize na bagambo liye na imiria na agambe enough is enough Bye. Owo mutima omunafu video jeso unye. Nenga amba gamba jazz peer. Mick Wine surubada entertainment. Enakuzo mwezi musamfu. Jazz peer. Tugenda kubera lao mnyonyo. Banae muwakire Mick Wine. Ticket za chebili ebili. Mumuwakire. So bawe namba Mick Wine. Jamu inbox yangu ya 0702-22-2758. Tuagire surubada entertainment. Mick Wine. Na kuso mwezi musambu, tuwele kujazipia. Uliza mwini. Tuchiarimu nsonga za Sami, the mighty family. Uruwalero. Baku watibuluna kuloku bilibali mkwe kalakasa. Ngabala gobutali bumativu. Kukulia kwenguzo kususe mkwanga Uganda. Banebe baba kuatabo nabona. Bala biseko. Aba mbatu walibuwa makoti. Uwewaunga wamu tebali etedua. Nenga. Bana mateka wechibina chi National Unity Platform. Basobo doktu kayo makomela jibali ya babata ale tedua mkoti. Nibala buwako nibaka kasanti dalabantu bafe jibali. Bebu zanti mbantu wone nkaga abaku watibwa. Juki labaku watabantu nkaga. Abasibe nkaga abaku watibwa. Ata numo muenda tumazo kubwa kisesinga. Omuntu owe nkaga aliruddawa. Owe nkaga yabuze yani Sami the mighty family. Aliruddawa. Chigambibwa. Ntibayi nzo kubwa baamuta. Bigambo, bitambula webityo. Biinzo kubanga ebi olwali. Na yate biinzo kubanti biadala. Kubanga uinzo kuloza nti biakusaga mbo sazi. Newebu zanti wachiba nobo nabo naba balabie. Ye ya tanalabu wako. Buli muntu cheyebuza. Ensonga ziri serious. Kubanga basajja. Bali bamaliri de. Okuruwani liri kubanga liyabu. Nga waga mantianita among. Must resign. Chebuzibwa. Luwachi ye ya kulembe demwechi binjache. Luachi ya tamanyiki duwa kuma itire. Yangu
inbox yange ya 0702-22-2715 tuagire Surbada Entertainment Mick Wine nakusoma mwezi musambu tubere ku jazz pia uliza burungi umusajja akubide simu simu yange mbadde nakoye ego nasibye ku koti natujja ba kanso funa beyimirira de no barua tulaye sukusobude ugenze sifudeko pule simu ewuma nenga kanji kwati na mumiro ino olino budde nebugamba fande mbuyina kakati ekiriwo kiri ekintu kimu bana basajja sami alabika abatuddemu kubanga naffe bamujjawo wano ngaali bubi naye abamutwala ndabye bazze mu ofiisi y'omukulu abamutwala ndaba kukuta there is something ekizo kwanga kyapeyali kyakoze eki kyatuusa ku sami ne mugamba ate kikyafande byoyogera abamutwala nagamba nasemayo kugamba ki ne munyumize emboozi nagamba please ndaba abasajja bakukuta abajja ne banona sami wa Mighty Family bwe baali bamulensi wa nekireka bakomyewo naye bali mukukuta bali mu ofiisi ya mukulu boogera naye nkusaba ekigambo kimu noonyayo ku bakulu abasobola okubanja sami abasobola okugira sami ayinza okuba nga abasajja yabafaako kintu kya bulabe nnyo eri